wali kumukutu kwa Uganda Byogere na josinziro kubate ngo tulaba weba nyeba lidara kuizo subscribing ngo kushare ngo commenting asa kono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere kuizo subscribing ngo kushare ngo commenting asa kono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere tuga antwina ya mbuli mbeira yokola nari sigati ya kunsa kubo mbuli ya nsonga asa kono kuwa emboze sali za avulijo zeka kalamu de ansa athari kukamera tuina biba organic and natural health product wanoku yambako kubate nga baku janjaba tawanyizibwa mu lino ebizibu eby'enjawulo azine olwadde sukaali olwadde alusazi omusajja yetaaga ka wake up call Dr. Senjobe akulindi dali eri ku access building Lwaga Road yajja kubatenga kubeera akolerako ddala bulungi nnyo nyongera okubatenga nkujjukiza akabogozi asangibwa saidizi ekitugo mali ku lw'ejjinja alomba dduwa alina ebizibu eby'enjawulo oli mu ggwanga lati Uganda oli mu mitala amayanja naye nga weetaaga okubatenga weebuuza ku nsonga ez'enjawulo yonna gy'oli asobola okubatenga asinzira awo n'akutaasa so kuba kunambe wansiwa screen yechi nchujia kuata chitamuja dalabunuji nyo. Club 7 ya wano isangiba sadi zebu sika. Ngena kuzo mwezi kuminanya, mwezi guno gwenyini. Lugena kuya wa Valentine. Waliwa shwe gina gina maso. Rebecca Jingo nwe mwanja ya ngdi. Omtuwa lugumungo kagoka. Norwe nsongeyo. Ali Eruwero. Ali Ezirowe. Ali Egayaza. Busika. Wona wona ngo yagala kuatengo. Digida Club 7 ya wano. Unizo kuatenga kuzigirira. Shojo unizo kuatengo. Nyumila notula. Nemi chifonga chili kampu. Tibompula mpula. Now twina crime katero gwe tugenda kupata atuwaya wayamu ko naye crime katero tumuleta specifically ku nsonga za kwatenga atuwa ku tips ezenjawulo okutusomesa ako ku bintu ebyenjawulo nadala ebikwata ku nsonga ze bidduka ebyemotoka ayagala kwatenga agula ku motoka ayagala kuwebuza ku nsonga ze bidduka byonna byonna bei ya kintu ekyo nacho naye kizo kwatenga azilonga azintcha bidduka tubera naye sebo kwanziza akonyesebo yeah Amanya ganga eba mpita crime katero ngero no mwami wabagambye ngandi makanika wano Ronnie's garage eno wajitu ba Ronnie's garage anti Ronnie omukono go yanga teka kogwa amanya nga inajitu mali nyalie tajja wa amanya kale gwenne egomba ukitegedde yaba mugeto nayolekera kati gwenne egomba nange nakitandika eno iranga bonsanga nchikola chi bosanga nchikuba yadde go kubi obulango garage tojiranze Ate tojiye kubidde liruddam. Eri bwayise. Batuka bati. Bwayise. Anti okutuka kwabo kwa namba ya simu. Gifune 7 jiga. 0754 90 1291. 0754 90 1291. Gwaso tuka kwede ni service park. Nokuba kweye namba ze bank directing garage weri. Kati obadde na jine mbiri mulero. Mjini mjie jiri wejo. Juwedi. Nemi lala jiji, ate juwedi denkube kede kutonye. Roto laba tatuna bana kwe yambula yambula. Makatuka kumulimu. Makatuka kumulimu. Specifika lokoe sa wakozi wa mekawa? Wakozi webali. Tatuli banji nyongi rije tuwa kata andika antikade. Seo okuta andiko kola na okufune echifo echokole la mgafe. Mwachiteke tulinga mkaga. Okay. Okay, last time we tried if now and tried to get a moto kayali no chikacha nuwa nuwa zali biri. No, tried to get a ku yeah. Then after abantu ne bangamba nti singo omuntu komeza uko na atuwa ku nsonga za moto kajaita Alteeza ne Mark X. Enjawulo omuntu genze kubatenga bi omuntu akera ku machaga kati ngeze kugula moto ka Alteeza oba Mark X. Ku kicho kisoko gwenga gwe nga makanika akanika ku moto kazi nezenjawulo kicho inzo kubatenga mu wa first C. Naga anti gena ne kino oba gena na kiri. Anti omuntu emoro kazino omayibule omayi nacha agala kakalaamu emoro kazino eriya jyo kwagala enfanana yayo okitegedde nga yetafudde ku byakudduka nti obedduka etya oba enywa etya okitegedde kati kisinziira oli yayagala ki naye oli waba ayagala Mark X Mark X ntandikira ku birungi byerina eri comfortable edduka ngabo chuli etuza ameka munda Mark X ere moroke tuna abantu betuza kwakati bale kinene nnyo mabega basatu ne maso omwe eri ku passenger ne driver okitegedde era na Alteeza bwetyo butu ya eri comfortable bulungi esa tula mu amanda ensau aboji kase aboji kase era butu tesiba oboteka mu amanda ebati sija kusiba kubanga isirole chitu ali olu mtu agenze ko mubyala agenze kukugira chitundu tunde basa olu bisala salamu na pakira yo emabega Nene chila chee ina anti mchala, ateba nyimpi. Jetu jetu keyo.
Okitegedde. Oyimu bibi ebirala. Aha. Hakati tukyagenda mu birungi. Ebirungi byayo byebyo edduka eri comfortable kugamba enyuma. Okitegedde. Enyuma. Naye zirimu ebika eryanyumirwa eryajavuga 13. Enywa ya 13 CM neki neya 25. Okitegedde kuba mu kilomita kilomita mwenda ne kilomita mwenda. N'ekitundu. Esobola okunywa oliita 3 n'ekitundu. Eyo si ey'enkumi esatu. Kilomita mwenda. Mu kilomita mwenda. Onywa oba mu 9.7 kilomita. Esobola okunywa oliita 3 n'emeka? N'ekitundu. N'ekitundu. Ate eno 2.5 etali 13. Esobola okunywa awo mu kilomita 10. Oba kagame 10.2. Esobola okunywa awo liita 2 n'ekitundu. Tola banga chao kwa. Nenga, nkula ni mfana na bianobo sigadeo li mmaka X. Hei, mbola bo li mmaka X, kavimbo, mwishita gede. Kano mkulinya wanenu. Au mkulinya yeduka. Zona teza ukana. Teza ukana. Mza ukana ina nkumi satwe singa, nkumi biri mbitano ukuduka. Biri mbitano tenywa. Nere duka, siga mati Kongo jana, yeko lachi. Nere ye singa, nere ya babede. Mukatale. Kweze bili yiriwe singo tambla. Kandi chisinzira gojo ya gala. Azini mwe mwamula. Yiriyo na haba jogule moto kangaita fude kuchia ingini. Nika diya mafuta gewa fuwa nungabu ogalabe. Lanze mba mpagira mtu gula biri bitano waba gula mark X. Nera achi manyenti nobu bibu ayo buwerina. Esikira mabega. Echiga macho kusikira mabega. Nchulia bacho gira. Chitegeza. Mipira jiwaji sikira mabega. Zitu bila nyo. Kandukatini nyone yesika. Kati gwego ogambye ogenda mbyalo pakira amanda ojagendo oyite ku ogagendo oyite ku ampsi yekwate jukira nyimpi itandika okukola ki abuserezi bugisereza ayinza kutuka mu busubi ne netavao cheche agamba kusikira mabega kusikira mabega twali koko lumukulume lwa bakezi wali linga baba ya mama we wabira omutoke yaji yali lese ebyuma yali yali motoka kine buno bufusi buno bufusi kanta kanta ya Muka subi we kati. Ne gira churru na umusaja na tugana teja kuvao. Gira nega anu vao ni basindika. Basindika ansindika. Bwete webeira. Bwete webeira. Ewe sikira mabega. Emoroka isingo webi sere bisinga. Sikira mabega. Ziba ziduka. Ziba ziduka. Na yobu zibu wazo buwechu wa kuserira. Achigula achimanyi owa malachito mela. Wali achigula achimanyi. Kwa kati nzewe mbanga endo gule moroka ansinzira jebanzi. Kwa wajentambuli yoba jembeira. Ningama kangule fo wiru enantusa kulombe eri full time enantusa chinga wanatusija kuita abantu bane muje munkwateko okitegedde ne bayo lyagulanga tachimanyi yene bamugabuganga yagamba kiroto cyane nyagaravuga mark x nenga tamanyi elimu yingi niki tamanyi elimu otamanyi sikira wabula cyagara kuvuga ki elimu yingi niki okitegedde zibera mu yingi niki kandi kugambe wali yo 13 anti zibasikachi chikachi ati wali yo jibaita give ki gr ki Eyo 13 eri gichi gichi. Nja kujukira. Nenga zigira mu bera za VVTI. Ziba VVTI. Nenga byo motoka nunji no buzibu bwawo bye bikatunda kwa Alteeza eyo. Alteeza buzibu eri na tedduka. Alteeza. Walo kanoka Alteeza akabeeramu 12. Kekayingini kaya akatono. Nebera yo tujje chi. Tujje. Waliyo tujje. Eyo yedimu 13 nera zone tambula yazo teziduka Alteeza just kifananyo jiraba wekanga ne terina banjira banga muchikacha sibalu bweti okujaonga kati yezo waleze bongera mu tabokiti bajeka mu tabokiti tabokiti ojongera ke bintu bya tabo okitegedde okujifura ya sport nera tabo ngwa mudumu tabebera wali mu maso motoka eyongera mu motoka manyi okitegedde gwe motoka za tabo tozuulira Bubunga zibu. Atecho kutokotecho, ezo zibu kizosi. Echo kutokotecho, atichiretira tabo kugira. Nesipa customer ina tabo. Guwaleo judeko ngeleka na wetu. Tabo yongira kumoto kamani. Tabo cheche chete. Baka gula buguzi. Tabo kiti, bo jugula no jitekamu. Nemu subaru bazitekamu, no jugula ngerina ni tabo no gula tabo kiti. Ojite gede. Ojite gede. Maa njina misinde. Nyazine moto kendale zabu jiba sora chukole. Kisinzira nenga Alteeza ezo tezirina magulu tezitambula tezidduka
Wansi wala. Kero kauli yanga kagenda nenga kauli yango kalinya nenga tekaina jekalaga. Mm. Chivola ba era sinyinji. Ne wana ojirabe kanga ero ziraba nga bazikanga ne wa. Mm. Wale ojirabe ko morale kanga wanani go ajola bya jivuga. Gundi Alteeza boji gatalumu ne legase. Legase. Tezikira mbra bwezi te mumbera bwetu. Legase atenda. Eri subaru. Legase. Eh. Subaru. Subaru. Alteeza nayo yo Toyota. Muri mune Lexus. Eh. Nsogedde. Eh jegame 13 remo tu JZ. Karika RS kanuka 12. Te kadukira ko dala. Twakalina wanonga kamani. Nenga tikaina je kala. Ganga teka pia. Nekati kukubee yeriwe singa bei kuzonna. Alteeza ne Markex. Mukatari. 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 Eh, tugena tuloyali sale value tutulile. Markex singa. Ba kubate Markex mukutunda anonga tutunde bika wanu munkadde. Nchinkoyi. Yokoyi. Agocho ino monya, ocho ino manya moto ke yebeyo nakebere Benz ngo jigula mu pye ba ya bey ne mbukaddo jitunda. Era chovola baba singalize bagamba nti moto kayo. Zino zibi my wife. Yo. Oina bila na yupaka we inakuba motoka yo sibino kubanga ezivugibwa bagaga weko wanga ajituza muruja abana bali manyati aine motoka sibye binondi kanvuge munga bwentunda kanvuge munga bwentunda wano Toyota zezisinga nemu bikachi muzino pulimoza mazemuita zichitala bichi ne Markex wali ezibale tere mpya kweze za manya okitegedde nalo teza yeri wansi wazo. Alteeza nyingi muri munezi achibaka ndaba muzi zinoza saluni sokati wano wechiba kya kubirango oyagala kujejjako ate Alteeza itambula zona maguru mato kugambe bigere byawo bitunda mukuzitunda bigere bitoye lwakwanti abamu bazigwamu nga omanya abantu abasinga bakalanya ebintu bya sport nga wola bolyanza nokudira ino chikumiye naji modola modola iyo tojira ba sport limu tojira ba bichi. Olina ajiteka teka kobuntu oli wajira bagama hanja gureyo wale ne baguze moto kanga manyagu ze Subaru nengo oli ateka ko silence mabega gumuito omudumu ogogwira bubu aha najigeta getoko kungulu gwe no gamba eh abana amaino zichu salebe ya Toyota najijao na ateka ole bendala gwe no gura ngo gura omanyo gura Mitsubishi ate muka ate kadi kadi te bajidiswaide bamanyi. Go manya. Nze manya kadi wadisi. Kala ni avulichimu. Kuna sanga ngayo mtu nga logo ya gundi siye likoko. Wanabana nga agalo kutunde motoka. Sebole jikutu machia ya gara. Seba bana bano bayi gokole motoka. Nati kachema denga amba. Kati wakwa kumutu gambi. Wakwa kumutu watamanyi vya motoka. Na kusanga ngo limo viti hizi yeyo. Nge duduma na gamba boyo mnyayi inaka Subaru. Wanchita gede. Nechi katumia Subaru. Loku mandi Subaru zezi duduma. Nyinga test hizo kiriozi Mitsubishi hizo zi evil. Nazo za amani. Chemba ni kugamba. Nti Alteeza. Omuntu wabanga ajikoyi. Nga ajitadi demo katali. Baji ya yaani lagawi tulabi motoke indala. Asobule jitunda. Hezo ne moro kazi wale saa maguru gazo matono tono. Na hati sitiko Mark X. Yesu volo kutambula. Amaguru obote gezaachi. Mukatali mukutambula. Mukugula. Ochitegedde. Nenga buli moro kakati choyino manyesaza kakati bajigula ne sente meka. Ya katale kayinjide kati. Moto kache zili mukutambula kati. Chisinzira. Enaku zino pulimo kitala abantu ndaba bazitegedde nnyo yadde bagabe masaka be basingo zivuga. Pulimo kitala sizili za old model zino. Nika undo. Bantu bazitegedde. Nika unde kanikika. Eh, moro kateri moro keta kanikika kuja konga akola bya yakola bya tategere. Okuja ko waliyere ma. Nga yere mie. Nga umutu wana gani tumujanja yivandanga akozechi? Aganye. Aganye. Mchite gire. So, chichu. Kale, asigaze chibuzo, comment section tuja kuwate nga tuungiro kuwate nga tujifuna. In case nga tuze mu kuwate nga tumu kuwasa ganya, nja kuwate nga nyongiro kuwate nga nchimuga amba. Neche achi agaro kuwate nga webuza ako. Na uja kuwate nga uweleza comment section tuja kuwate nga tumutu ukirira. Utunadamu sisinka na katunda asimye. Tugia mubuza kwecho. Ayongero kuwa tenga tangaza. Mweba nyeba lide dala sebo. Dala sebo. Gala jogambe lide dawa. Gala jeribu wa yise. Gala jeribu wa yise. Mwetuka kwe deningo kuwa kwe namba simu jenaba somede 0754
90 12 91 ya nga tuku directinga wo ino kutusanga ata 10 ampira abankumire